Yes, ku PROJOURN Media TV kugamba bugambi webale kubanga owekuumidde ku mukutu, webale kusubscribinga, webale kunyiga kadeka notification okubanga ofuna updates ezigenda maaso mu ggwanga era n'obeera nga gw'omu ku basooka ozifuna mu ggwanga n'ogambako muno ne musobola okubanga mutegeera ebifa mu nsi yammwe Uganda naddala abantu baffe abali mu diaspora abali mu bifo ebyenjawulo. Yes, onaku olwaleero fenna tumanyi nti ebigenda maso na dalanga tuyolekera akalulu kabiri abiri mugumu buli omu asibye munne enkalu buli omu atabuse buli omu alaga obusungu buli omu alaga amaanyi na dalambano ba presidential candidates abagezaako okubanga bakompitinga naye onaku olwaleero omukyala amanyiddwa nga Juliana Kanyomoz ono omukyala nkugambye y'omu ku bakyala betwandiise bannantala bikalabika omukyalo ono tatera kuvaayo omukyalo ono tatera kubaako na kyavaamu omukyalo ono y'omu ku bakyala abakyasinze okubeera private mu ggwanga muno era nga ayinza n'okuba mu ggwanga n'otategeera nti omukyalo oyo ali mu ggwanga amaze mu ggwanga okumala emyezi nga giijo nga tannafuluma nako ne waafuluma n'agenda tosobola tegeera nti omukyalo oyo yafulumye eggwanga era tumulabi de ku bintu bingi omukyala Juliana Kanyomoz kebe famire ye omukyala ono yatatera kwenyega mu bintu bya famire tatera kuvaayo exposing famire ye eri abantu abenjawulo tali kustatavaayo ku exposing kintu kyekyonna ku social media ye mukyala gwenjogirako amanyiddwa nga Juliana Kanyomoz na ye omanyi waliwo olugero olugamba nti ennyindo ate w'oginyigiriza nnyo etuuka n'evaamu omusaayi omukyala ono Juliana Kanyomoz yakoze nga mwana muwala Rema namakula kye yakoze kubanga ababiri bano balinga baluganda naddala mu nsiike ey'okukuza kubanga Rema agamba Juliana yalina omukono mu nkula ye naddala mu bintu bya music bino so omukyala Juliana Kanyomoz yavuddeyo mu bukambwe obutagambika omukyalo ono kubanga yalabye ekigenda maaso mu ggwanga nga kimususeeko n'agamba bebi wange bebi taji lwaki akulira mu mbeera bweti lwaki akulira mu mbeera eyakavuyo omanyi waliyo abantu abazaala n'abanga azadde ekirabo w'otunuulira embwa ng'ezadde ejja kuzaala buli ssaawa obwana 12:06 buli omu akitwale nti kya bulijjo embwa zisiiba zizaala naye enjovu weesuddewo omwana bweti muganda wange ensi ejaguza era bamutumirawo n'erinnya era wabaawo embeera etuukawo olw'ensonga nti kyebeezadde kiba kya muwendo ye mukyala amanyiddwa nga Juliana Kanyomoz yono omukyala gw'oyogerako buli omu n'agamba nti oyogedde kw'omu ku basereebu be tuyina mu ggwanga omuntu gwe bayita sereebu tomulaba ku buli sho tomulaba mu buli kifo tomulaba buli wa ono omukyala ye wasalawo nti wakutegeka konsati muganda wange ensi n'ensi eba erina okudduka yeerabire ku mukyala amanyiddwa nga Juliana Kanyomoz kubanga ekiti mwatambulira kye kiti ky'omuntu gwe bayita celebrity naye omukyala ono yavuddeyo mu bukambwe obw'amaanyi omanyi bano bamaama be badifendinga abaana baabwe be bataasa ensi waatabaako ne kyayogera muganda wange ensi eyinza okugenda mu mikono egy'ebikukujju omukyala ono Juliana n'avaayo n'anyiga n'agamba nti buli ssaawa w'osindiikiriza oba n'okema nnyo obugumiikiriza bw'abantu nti buli ssaawa w'osindiikiriza era n'okema nnyo obugumiikiriza bw'abantu n'agamba nti wajja kutuuka wabeerewo ekiseera wabawo ekyo ekiseera ekituuka abantu ne batendewalirwa abantu ne balemererwa abantu ne bawulira nga is any time nga buli kimu kyekyanze era mu mbeera eyo n'agamba awe wava obuzibu omukyala Juliana Kanyomoz n'ayongera n'agamba nti Uganda esingako ku kino nti tusingako ku kino
Omukyala n'agamba lwaki temulekera awo obuvuyo, lwaki temulekera awo okukuba abantu, lwaki temulekera awo okutta abantu. Omukyala Juliana, waliwo omuntu ayogera n'owulira obusungu n'ogamba omukyala oyo ayogedde n'owulira nga Yesu wetaaga omuwulire ng'ayogera buli lunaku. Kati ya mukyala Juliana Kanyomoz yavuddeyo naye n'agatta ku ddoboozi lya Rema Bweyakoze n'agamba nti nedda ekimala kimala, abantu mubakubye ekimala kimala, bannamawulire mubakubye, mubalemesezza okukola emirimu gyabwe, ate we mutuuka okukola ebyammwe mwagala bannamawulire bajje babakwate. Omukyala Juliana n'obusungu obw'amaanyi n'ayogera ebigambo modula eyo nga naye tatiddeemu nti basobola okumukima kubanga ye yeemanyi, yeemanyi Juliana, yeemanyi obuzito bwe. Musobola omukima naye muzito wa kujja w'abaali, era n'agamba nti mulekera awo okukuba abantu mu Uganda, mulekera awo. N'agamba Uganda lwaki eba eyiwa omusaayi, lwaki abantu baba babonaabonera mu nsi yaabwe. Omukyala Juliana ng'ayogeza obukambwe obutagambika, n'agamba abantu bazadde abaana baabwe, waliwo omulembe gwe bazaaliddeko abaana abasinga, abaana tebannalaba ku nkyukakyuka, abaana tebannalaba ku bulamu bujja. Abaana abamu babonaabona, abaana abamu embeera gye balimu si nnungi. N'agamba lwaki, lwaki temukkiriza ne wabeerawo embeera y'emirembe mu ggwanga, lwaki muteekawo akavuyo? Why do you put violence in our nation? Omukyala Juliana ku luno yakkiriza n'agamba why, ekimala kimala, nange kanjogere. Kambeeko kye ŋŋamba eggwanga, nga wenna kugambye ku mwana muwala Rema nti ky'olina omanya, bano abantu bano bajuliana bano, omukyala ayina following akakadde kalamba, mu abantu ne mu emitwalo nga 19, abantu abamufollowinga, waabaako ne kyayogera ensi yonna ewuliriza, abantu baba bawulira. Ate we kituuka ku Juliana Rema kale ne we kituuka ku mukyala nga Juliana, buli omu aba ayina wuliriza. Agambe yogera, maama w'eggwanga yogera. Yoyo mukyala anyiddwa Juliana Kanyomoz yasobodde okubanga ateekawo embeera, n'agamba abantu nedda, n'agamba gavumenti nedda, abantu mubakubye ekimala, abantu mubanyiza ekimala, leka babeerewo eddembe, leka tulekerawo nyigiriza abantu. Ekimala kikola ki? Ekimala kimala. Yoyo omukyala amanyiddwa nga Juliana Kanyomoz, era bambi mu mbeera y'emu omukyala oyo n'agamba nti ye asabirira kimu, a peaceful election, peaceful nation. Ku PROJOURN Media TV, likinga, commentinga, subscribinga.